Mwana wa mama lino ly'eddagala erikola ettama ly'ennyunguli. Ennyunguli n'ebeera ng'ettumbidde ettama ne libeera nga lisanyusa omwami ne libeera ng'ettama lyo liri kungulu w'eriti. Nga n'oba oyambadde empale ekwata okwazi w'eryo ettama lifulutukayo w'eri ne libeera nga likola litya. Ne libeera nga litumbiika. Ne libeera nga liyimya buli musajja kutunulako mukwano. Omukyala ateekeddwa okubeera ng'alina ettama nga lye liswakidde, ng'ettama ddene, ng'ettama lyeyagaza, ng'ettama linyuma okwata. Ebirungi ebiri mu kubeera n'ettama eddene mukwano oba n'ettama ly'ennyungu ly'eddene ebirungi bye bino eb'emiima eb'erimu ebbugumu eb'eyokyayokya eb'enyuma eb'enyuma okukwatako n'okubeera nga ogiyingira mwana wa daddi biki by'oyinza obeera nga okozesa n'ebikuyamba okubeera nga bikola ennyunguli nga esanyusa oba ettama ly'ennyunguli nga ddene ate nga lisanyusa mukwano tugenda batwetaaga Colgate tufune omubisi gw'enjuki mukwano omubisi gw'enjuki ogwa ddala si omubisi gw'enjuki gwe baatabuza sukaali mwana wa daddy nkusaba obeere ng'osubscribinga ku channel yange eno ekigambo subscribe kiri wansi wa video eno wansi waayo w'obeera nga olaba video tunula wansi waliwo ekigambo ekiri mu kabokisi kisitandisa ne leeta ya S oba n'ennamba ya S nekizaako yo mukwano kinyigeemu bw'okinyigamu kigenda beera nga kireeta akadde akade nako kanyigeeko ogenda bena ngo joinize online classes zaffe ogenda bena ngo obeera updated ku buli kintu kye tuba tuteekayo mukwano oyinza otya okubeera ng'obikozesa kusaba obeere ng'ofuna Colgate ono okwata omubisi gw'enjuki obe ng'obigattira ddala oba ng'obikubira ddala n'ebeera nga bikola ki nga byegatta naye ka Colgate kaneno mukwano toteekamu kangi teekamu ka Colgate katono nnyo omaliza ogenda bba ng'omasaajinga ennyunguli yaffe oba nawonya yaffe woti nga bwogimasaajinga masaajinga ku nnyunguli kwennyini naye tomasaajinga mu kituli tusabe ng'omasaajinga ku matama gw'oyagala okubeera ng'ogagejjesaamu oba okwongeza ku sayizi ogimasaajinga okumala eddakiika zo nga 7 oba 5 w'omaliriza ogenda funa amazzi agabuguma kiddamu omaliriza ogenda funa amazzi agabuguma then obeere ng'obikola ki ng'obyozaako jjukira wasoose n'okwata ka Colgate kaneeno n'omaliriza n'oba ng'ogattamu omubisi n'oba ng'obikubira ddala ebeera nga bikola ki biri wamu tuli mu musomo ng'okusitula ennyunguli oba ettama ly'ennyunguli ne liba nga liswakidde ne lidda kungulu w'eriti ne liba nga lisanyusa banaye munansonyiwa obeera nga sikubawo bigambo naye olw'okubeera nga nkuuma ekitiibwa ky'abakasitoma bange oba ky'abantu aba viewing a video zange zineno yensonga kulwaki embeera nga sikubawo kigambo nga kirina kubeerwa nengezaako kubeera nga nkisabika mwana wa daddy n'abeera nga buli omu asobola okubeera nga afuulira video zange zineno ate n'abanga nnyumirwa n'afunamu n'ekyokuyiga mwana wa daddy w'omaliriza okubeera ng'omasaajinze ku nnyunguli yo birekeko kumaliriza kika nga 5 bibenga ebikala then byozeeko n'amazzi agabuguma saagookya amazzi agabuguma oba onfuna kubanga nandigambye amazzi aganyuga naye aganyuga si marungi kubeera nga ogakozesa wansi w'ennyunguli yo oba mu nnabunnyaayo mwana wa daddy ofuna amazzi agabuguma naye nga tegookya nnyo n'obeera ng'ogayisaayo what n'ogayisaayo ku nnyunguli okwo kw'osiza ebintu ebyo teweerabira okubeera ng'ofuna ka extra virgin olive oil nawo kasembye eyo ogenda beera ng'okola ettama ly'ennyunguli nga liswakidde weridi ng'etujja weeti nga n'oba osigadde mu kapale ng'evaayo weeti ng'ekola ki ng'eri kungulu ligenda kuyambako okubeera ng'omusajja tawuga buwuzi ligenda bba nga likuyambako okubeera nga ekuuma ebbugumu nnabunnyaayo ng'ekuuma ng'omwami w'agiyingiramu bugumu liri eri nga mweriri anyumirwa ekintu abanga obanga olinga akaana ak'emyaka 16 ligenda kuba nga likuyambako nti n'embuzi bwe bayanga kuvaako ng'eddamu mu buto ng'erimimisaamuuko ng'ekumimisaamu omwami yeerabira nti newakola ki waliko nti embuzi yavaako ng'anyumirwa bunyumirwa mwana wa daddy ntunda ebisiko ebitereeza olusu ntunda ebisiko ebijjako switch max ntunda ebisiko ebijjako scars ntunda ebisiko ebijjako dark spots gw'alina pimples eddagala weli gw'oyagala boot and hip enlargement cream ebizigo ebikola kabina ne hips n'obanga papaza opapaza enjawulo eba ya nnaku 4 mu nnaku 7 oba opapaza breast farming mu abalina amabeere agakulukuta eddagala weeriri kitwala ennaku 4 okulaba enkyukakyuka mu nnaku 7 liba lyesimbye liba lifuuse tutu eddagala lyesima ne liba ng'ery'omwana emyaka 16 kubira ku nnamba yange eno 07046460376 ntunda water low herbs oba eddagala ly'amazzi galiraga peesuka ne gasammuka ne gabira nga gatobye ennyungute mwana
nola ni tunda sweetener wega kubira ngo jiwomesa mtunda pulling oil wega kubira ngo skam ziri eliye nankani egundi weliri oil chitwa ina kubira kubira ngo jisi nezibira nga zikola chizi vayo kuyamba kono oil kubira nga to bulumi bulieri wofu na nobira ngo nyumira bunyumira oziska wote nga wosika no pulling nola dali oil wali chitwa ina kubira kubira ngo jisi guwa ipi minako size juu ya gara walange kumala ngo leke lao mtunda hair growth oil wega kubira ngo kuze mbili mwabai na mga bedagala weliri manuwa dali gwaliyo nga nawe ya gale chogo edagala wine oil wa mkisawari kwa mwami ya mala mangu wa mani gechisaji edagala wili mwana wadali sangi wazana kugudu wente velote usungu kwa kuna namba yangenu 07 06 46 03 76